Osobola tulagamu engeri gye yaggwamu mu kafuba Mzee. Iya, ate lwaki? Kuno kwetiriwoza kwenye. Muka jukira, siro motion. Mwaka kwa mungeri ya siro motion. Ora yego bigi galo mukwano mweto mulina mukwano mwebano bano te bakulinda tasola na kugwa mukafuba aha kaduwa mo mazo mugwa mukafuba na ntwala munju It is the final channel being the no ngabuli joza nero yabera mu kamera yo side eri wabera yo ku microphone wabera yo DJ Trace obambi chusiza bitufu Anyway, zanero yali wo onako olwayo tuli basanyufu okubeeranga Mzee Jjemba ne Mzee Jjemba wanjitata ene sati yeri yafe yalagirwa obene jefananyiriza okay ene jefananyiriza nere yalagirwa tesa singa wali weta zenti ngirete nayo jeri njija nayo nayo jeri ena kantu kanondo za kekalaganti kekalaganti yono Jjemba Omutuufu koma Jjemba wafuse muzibu nnyo ogunde suti nange sizambala ngako hanti era kino kikikoze selebu ate wa selebu era ate kwa kuba bwana onako olwayo tuli mu brand shoppers aba brand shoppers bano bakulabye ngogunze esuti ku Facebook ne bagamba mama nyabo Mzee Jjemba anasoma ebirango no bakata agenda foka mwogezi wa mbaga era nakyo kisoboka naye olwaki no bakirabye nga kituufu okushutinga ebigundi ezo unze naye nga nzenze ka tekimalire nga bamanyi nti ndo zaabo wala bamuno bagazaako kuntegula kuntegula banzije ku kyana kyange kyana kyange kye kino ekyana kye kino kye kino mama jebale nga wetiribosa Ndio kwetulibosa kubanga esanyu lingi. Tolina muwadde. Bagaita mantaka manka tabba. Tolina mu kwe amanka tabbu. Okwetulibosa. No kwena ni kamungato. Za ba big boys. Za big boys atenga tozi tezi kujamu. Na yo muzee yo ndaku zinogwe oli mungato za ba big boys. Ni atenga zi atenga nzi jamu kubanga. Ozamba de no kusinga fe ba big boys zibosanze yo. Stamina eri gye nkugamye nti bwa omukyala mpe mmere etenfula kirala etenkankanya etekola ki ku myaka gyange abakulandi shoppers mwana muwalo ono amanya gafe amanya gange nze na elements yenis kolanga piara wa brand shoppers ndi msanyufu kubanga mukyala Jjemba nza soso kuba naye ne mwami Jjemba baba mwana brand shoppers wayogeranga big girl ayogerera dalaga bi ay katugende nako mami je bale ku we bale ku mamuze ku mutindo atya kya mukumira dalo ababa bade bamwe pankirako nga bamwe kola ki bamwe girisi zako baka kasolwa lero tinze jendi joli era nze kyana kinne teri mulala oli omubwoti omubwoti Era teri mulala kumwepakirako. Era bwe ndi muwulira. Simanyi bendu tala lwe ndikola. Kati soko tubulire. We walaba Mzee yinga yegirisa. Kusumpamania. Ayambadde ziri obuleza la greza ba big boys. Ngali ne chi big girl. Tewafuna mu akatengo. Kajja. Naye. Kubanga omutima gwali gwa kajja mu katono. Kubanga nakaka. No gamba te abe Kampala ba. Kakasa wange. Tasobola kukikola ekyo. Nyo lwo kwagala kuyisa waka gundi ka kazanyo. Naga akanzikiriza kore ekyo. Kati no. Karaga. Myaka 5 Jjemba denaye. Amazo kunzikiririzamu. Yali bade mu akatengo nga abalala. Kati bano betulaba. Kati bano betulaba. Ti yakali mu kubanga ibukyamula efasinsi. Talsanga nga kecho nti atewo baye kanzi nkomye obuyise ato badde wa ibibuza buze ebyo. Zinkomera wo mbudde kubanga mbama nyinte ekidirira kyonna. Agenda kukikolera mu budde kati ate kintu isayo kikyate mu anyige mama wange ono ngabo mu mulabo yo naye wana yo mzee yagala okufiringa ali okukwana oya yagala okufiringa mami kati bawo yafuka sita chemanyi techali mu ntegeko manye bintu bya social media naku zino tusobola okubeera wano ne bakufukubira esimu wabweru ndi ate oyo gwoli naye ye sita kati Uganda gwenonya wawulire otya kyajja kitya amawulire wagafuna otya amawulire nali ku muzeeyi wange nga mulwaziza esimu nevugirwa ku kyalo esimu baje kuba ku kyalo si yiyo mwaita mulina simu mwaita tulina ate ne twebaza kakati ne twebaza mwami tebandeke nga MP waffe
Mzee, constituency yeyeka yungu. Mzee, kyo gamba wafuka sita. Nga nawe tomanyi. Ganange simanyi. Ezunuwa munaku mukama zitunga chino. Tebade kene mwebaza nyo. Kufanga yasoko kunga tine danawe. Wastavu kusana. Nyono vedo tango labiru wakuski. Kusati. Kusati na jinsimbe simu. Netandike cho. Luringa kunonya akwe simu kuchalo. Kuchalo. Wagamba chiamani. Wagachiamani tumowa defense. Anonyo mzee ya some birambo. Ate ranga ni awewe njini ababa fili duanga waneta. Gangate bafu na pichi pichi. Kujio kubutele vuntiba kuyita gundi ya fude. Soga wali ya liwa dako wabukubi nina gundi jangu wano. Atiteba ndike na kila wanti sikirungi nyo. Na jinsimba. Kale. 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 Mama. Esimu ze kuchalo. Sina wakeze kuchalo. Bakononye za kuchizindalo. Kuchizindalo. Eh. Mchala Jjemba twagalo kutusako bakabuno bawo yedidi bose zere za kutununya. Eh. Atempulira dobozi lya mwami wange. Tijangu, jangu atempulira mbekuro. Ngamba yebo zibuchyo buli awaka. Kiki. Nga satu muru. Desemba ngarumu. Ngamba nete. Kan koreki. Nino akana kange, katuguli dechuko kawo. Nchifumbi ya burungi, nesena, niteka mkatifini, nesene mmele, niteka mkatifini. Ntua lirachi? Umami. Ugeto manyinti Uganda yako lededa. Mwana angamba bura kupichi. Tuka waka amaso gangu kila kuchi. Kubati. Chichi chiri kubati. Oyari kusipu. Weyabaa yoko simu nga alabi ya ndabi. Ya ntukila mchifuba buwati. Na ngamba ati atendu echeo labi ya viwedo. Osobolo, osobolo. Osobolo tulagamu ngeji ya guwamu mkafuba mzee. Iya atendu wati. Kuno kweti ni mwosa kwenye. Muka jukila. Silo motioni. Mwaka kwa mungeri ya silo motioni. Ora yego bigi galo mukwano mweto mulinda mukwano mwebano bano te bakulinda tasora na kugwa mukafuba aha katwa mo mazo mugwa mukafuba na ntwala munju no gamba wali yatarasaza ndiate kitu chafu kwanza ate kyazze kitya nzabadde asubira okukwata enkumbi olime nime ogule yoka TV. Nange ndugule ka TV. Olugambo ndukendeza okulutwalanga kuki? Ko kumulirwa. Mulirwano. Mositensen. Ndenga ka. Ne ate kano kansinganyi kasanze wani. Kesimanyi kone gye kavudde. Katirwa cheche chitu basi kiwagira. Aro nobuza mwami byajja bitya wabiye wakozotya. Ndako kumbuliranga ebyabadde mulu kubise bandeke. Ye yasose najja wana. Yatuwadde simiti. Nsawo 10. Nampanesimu. Hii, nangamba, tiatene wabela uo mchala. Yani? Chisache. Chisache. Wanabasa. Hii, ya kurete delina. E TV, e sora. Ne radio. Ya masanyalaze. Sora. Na amanda. Noda kumutindo. Wavawe nyumba wajireka, terive movie intuwe bitio. Ogenzo okuda, ngoroza Father Christmas ya itide wamu. Bana. Kumbe maanyi ga mzee. Oro mzee inafuka serebu atandikile. Chitandika kunagenda okulala nalimanyi na kawasi. Chetumbiza bwetumbiza. Chetumbiza bwetumbiza. Kibimba bubimbi. Kibimba. Kati katitumbiza sound. Kumpisewo mukama wange. Kampala kati gafuse makagange. Motoka njitula mu lwalero ne mpumula mu ne njiddamu. E motoka ojiko. Kati to mzee ije mafuira. Kiba kyali ba serebu bali. Onotera kati okuda kunyonyi. Onotero okuda kunyonyi kuba nange buli lunaku nkulabo yingira ekibuga abantu nebalowooza Mzee Jjemba yavaayo mu kyalo takyasoma birango mpaka bwe twaba down ne tugamba naye engeri Mzee gye bamutaddeko obuwala bono bubigi galo zibuno Mzee ayinza okubanga talinayo oba mama abana yamuleka mu kyalo naye tuli basanyufu nti brand shoppers batadde mu akasimu ne bagamba engeri Mzee Entabo yavudde kusuti ze wagunze. Soko yogere kusuti ezo mzee. Okay, suti ezo. Kankukwatire. Suti ezo. Nga ziwa zimpebwa. Owa JB Tailored Fashions. Era suti ezo bwazinsimba. Eno jambala. Twakula byengo posing oti okola mboto okola boto okola oti. Era naye galanza ambale ngomwalo le yali ane pikiro oyo. Ali awalaba. Kanga yali alibadalooza. Ikiki.
Samuganya na kunsembelera ku olwo muwalo yati alabika yali asafwa amyenga. Wamutunulira maso ngagala ku. Ndiye mchala. Ajja kunyiga ne kwegamba. Mambo mchala wanga atinjagala agendi andabe ngabwe nazi kikalunga kino. Kenzile yonga ndi muziki yati yi ama yeunye elimi. Masaja yafuna amaka e Kampala kajachusa nengo yi. Achusa nengo yi. Aha. Echo ningamba ntekwa butekwa nibezi naba sawa mukago gwekiro njaku mutukako ategerenti kino kyekyande sene je biche yakoze je bite ira dike yakola kati no munaye ngomazo kweti libosa ku social media kona aba brand shoppers nabone batu na mzee yinganyo myenyo nayo romama kati omukuru ono wayingirirawo tubulire kyaze kitya tuliawo tulaba mwami Jjemba alina chiwala kito twebuza naye dala checho chikazi che bata ndikogama muzeyi emyaka ejo onosobola engineer chako nywedde biki biki enkulu tenyu bata ndisokumuba owe muzeyi Mzee Jjemba chatukuteko nyogendo no nyamkazi we mukazi wetu wade tuinokusoko mumanya tuve mu bidi ebyobulango kubanga ensi yonna emanyi oliye mchala Jjemba gobalabye mukala kati fe aba brand shoppers Uganda kabalagala tasazo tugene tunonye mchala Jjemba yani omutuufu mchala Jjemba omutuufu ne tumufuna nga yono ne tusalawo mwami Jjemba okakasa yego mchala Jjemba omutuufu Bagamba abantu bakulabe. Ojja kwa nyini era abaddamu epankirako. Tabaddamu era mugenda kundaba. Mwami Jjemba, sembera wano bigi. Omanyi mwami Jjemba bigi po. Okakasanti okwongera okwebaza brand shoppers ono mwana muwalo. Okukwekula n'okutangaza ensi yonna. Tibali babadde banepikira bwepikira. Tunula wali mu kamera. Okay, ono ye wange yeka. Bamuzudde bo mu magezi gaabwe ne bamuzudde bigigalo ne bamuzuula. So bali bade banepikira olw'ebyambalo bye nabadde nga banda baagala okumunya n'okumunyiza kwetega kwetega ngamba nja kwetegulera neetegudde ono ye wange. Yo n'oyo mbuye kensi yo n'ekitegeere ye mukyala wange ono. Sirebu tasobola sirebu tasobola kubeera nga muherere muwulu nga alonderera obuntu abakyala kyala abo nde mbayita kubalonderera abatali naye oyo ono yona ali specific ono special yono era ku mutim ku radio emu nawuliddeko omukyala mama mama na kone na lukwa omukyala ono ye wange mulabe mwetegereze oligo wabadde otunulira ate nawe yabadde ate nawe yabadde kunakuwaza sikunenya olukulaba ku myaka nga netegulira ku muntu atyanso naye yono mama kone na lugwa kone na lugwa mubulira nti yakoze bubi era musimugamba nti yakoze bubi nene ye aje mulukukente omukyala gwate ko kogereranga owaserebu Jjemba mate yono bwe yawulide nga abawano olyo nti bwe yawulide nga bayano bingo yono enaku ne mukwata ate ne mama ne kone na lugwa ne mu ne mwebaza niye nakuwalide ko nga ba brand shoppers be bakoze ne banakuwa nga katuzule Bigigaro. Owasire wadala era yono. Kali mama nalugwa. Yoyo era we kuba kumwogerako. Ate mwogereko nga oyogerera mu kyano ndala eyoli yesi yoyo. Tegeze nsi yo nanti. Amanyage ye mu kyala Joyce nakabazi. Omwana wakasimba. Mwana wakasimba. Era bwogamba wakasimba awo walukaga wasemberera. Kubanga ye bwanyina. We batagulya. Ya. Sebo Serebu akwajudde eri ensi yonna teri kulanga kulala. Brand shoppers. Muwe bali kuzuula kati mwazudde mwatugambye mulina ebyaka bibi mwamutegekedde naye abe smart. Byanjulira abantu bannaye ebyaka bye ebyo. Ensi yonna nga yomukimanyi mwami Jjemba tachali mwami Jjemba. Tachali wa bulijjo. Mwami Jjemba tugenda mwetaaga mikole eminene egy'amaanyi. Mukyala we twamugyeyo mufumbiro. Netumukwata tumuteke kumulembe mama ndabye gomesi nange zempa jeja wange mwana gwe no gomesi yasende meka kubanze jeja wange nange eno gomesi tugenda jogera sente zayo ugenda kujana ku brand shoppers ongambe gomesi ngaje mwawo kanji nyonyole wojikwatako liringe swedi abamanye tili yeri eliyo mulembe sizo volvet volvet aha manyi nange sibi manyi manyi aha atenga Aba mani brands eno Gucci. Gucci. Mzee yezo brand ozimanyi Gucci. Zeranje ulira ku brand shoppers. Zaba big girls, big boys. Ensawo ya Gucci emuje bakwata mukone so robe yakakadde. Mama wange, madamu wange.
Mama. Olugoyo olukwata n'oluidanga luzitowa. Mama, owulira otya? Sanyu jerere. Mugambye. N'okukaka nandabika sisobola na kulumye zoba. Olugoyo luzitowa bulungi. Ndoza olwambala. Singa kibadde kisoboka nga lutungiriddwa ddala Asitudde ne temufaayo emikolo gikyali mujja tuyita ate n'ebivulu bakabigula ate kati kowafuuse big boy tugenda kujja mu kamera buli kadde kati omukazi tomuzaayo mufumbiro kansubire mwami Jjemba mafunyeyo omuntu agenda obafumbira kati ono omukyala wa kamera olina okuziyiza kiri kyo n'okulowooza omukyala wakulya bulamu Wherever you go, she comes along. Ama yongera yo. Ndala Jjemba. Mufunideyo ne goma sendala. Eno goma si je bayita bachiba. Nga design is after. Eno yo silk. Ojikuwa tako webati. Nilinga eselida selida. Na ye kati enogomasi ye li simpo. Mchala mwami Jjemba. Yo inzo kuhita kajo wea ya gomasi. Kupaka ti mchala mkuru wachitibwa. Abera mgomasi. Tozi siba mgomasi vuli runaku. Mwesiba. Tozi ambala kati ono inzo mubo za wasemba diyo kwa ambala gomasi. Inti kukwanjula kwa kazi ni wange gundi. Omwaka. Tojilegi. Kukwanjula anga tajamba di. Kati na yono ye gomasi chechambalo chechavuli runaku. Mwami Jjemba, wafuna ebidango kubanga katumanyi gwe mulimu gwe kusoma bidango. Kati mwami Jjemba badda atugamba walio watukanga ayagala okunywa ku lwendo lw'amazzi ng'ayita omukyala nga mugamba omukyala isawo bottle oba gilasi. Mukyala Jjemba eno gomasi gyayina okwambala. Naye sebo ogiraba ogambye ya casual. Naye nze naye ogitunuulira si ya casual. Nze ndaba gomasi. Tuyina ebintu ebiri branded. Kati munaye ku brand shoppers nange nina ekizibu. Nkola nnyo interview mu saati z'ebikuubo. Bazinangira oba nange munankwata. Nati nine serebu Jjemba wati sifuni ndaba buli ali ne Jjemba afunamu Jjemba wati tobagamba nange ne bankwatamu mbadde mbasaba no mukulu ono gwe bagatera okugamba nti aki ayambalanye ebikubu naye ne mumukwate munanga biringa nze kubanga ate ye naye afanane ko nganze yegombye wano mulabye era kimanyi kye munamukola kubanga oyo afunye okwegoma kwata kola bi ya Aha, tumalirize banda. Gomesa eno ejja kuyambako mwami mchala Jjemba ngagenze ku mikono gino ejili okumpi kumpi. No mwami we, abantu babawulire bamanye banange muntu kigwe bogera naye mchala wani ono tetwetaga. Kamera echalo chona kijja kumanya bomanya ntoyo ye mchala Jjemba. Mwami Jjemba. We mumalo okugunda engoye zino arone tugamba tutya. Yogera bogezi. Okugunda engoye zino. So now we are different among the others. You are different among the others. Kubalala. Njawulo ebeze. Mwanga oli okujjayo luli lw'olabye. Nze nga nsoma biranga ndetereko ku lwendo lw'amazzi. Aba ayagala okulagabulira nti mubeere bwe. Maama akakodyo kati kankubuulire. Omanyi oli ye serebu. Kati gwe ky'oba okola. Oli bwe bayita serebu. Gwe weefuula agenda mutereeza ekitogi. Naye nga naawe obalaga gomasi yo bagirabe nalo. Akakodyo kalungi kati obadde wakuba ebifaananyi. Olina okwemulisa. Ennaku zino luli kwetega. Kati bakuwadde engoye ziizo. Brand shoppers. Kati ba wetege wagambe nze navudde mu kibuga. Anyway, abakunoonya twagala kuva wa. Abakunoonya nga brand shoppers. Feba brand shoppers tusangibwa wano Kabalegala. Kabalagala. Kabalagala Jasmine at department. Mama, sorry. Kati. Onda waso nje tusangibwa na Kabalagala. So happy. Kabalagala wano ku department mo. Nange omze inza mulina accent echuka. Obali abatu soka ino soka ne betega tega kanai mbadde njagala kakasa. Eh kizibu yaze no mchala bante good. Eh. Kati. Tugambe tusangibwa wano Kabalagala. Tusangibwa Kabalagala. Ni ya tilupati mazima molu. Otu kao, otukubila kusimu ya fe. Edi 0707-86-74-77. Oba, muluganda
0 7 0 7 chinana mukaga nsambu munya nsambu musambu basangawo gomesi ndabe ngoye za abana enungi okuva UK mother care twina next twina R&B twina H&M twina engoye za bachala eze UK twina engo esati za basaje enungi bagenda kute gure bikubu Zenzigalasho. Bale mujye bale kome bale nyuwa bale. Waswa Emma. The final channel. Muri mutya. Tuli ku brands. Brands. Ali bulonji. Ondese ku brands. Ubuye gane brand ambassador. Tebenza kusoma namba ya simu. Brand ambassador nsa kula chi. Nota bawo. Mr. Vayoko. Ato mwana ngami agenda nange kunte gula wa nebisati byo. Very okay. Aha. Ah, okay. So mwe bale nyoko anga mu support ise. Yakwebaza company ya mkama wange. Ni mkama wangu mto. Ni boso mkuru jali. I'm so humbled. Okubanga bulika setu ogeraganya naye. Asitukiramu. No kubanga mukulembeza mumusa sowaza abantu. Mwe bale nyumba ledala. So mtu wagire mtu supporting 0 7 0 7. Chinana mumukaga 7 7 7. Yango wagire febwe wagira kabalagala brand shoppers obwagide Nero. Obwagide Emma. Obwagide Mzee. Obwagide Jjemba. Mam. Ne big girl. Aha, nawo yakala kongera densaba. Abange muwagire brand shoppers omukyalo ono obo mwana ono mwana muto nnyo. Ni yasobodde. Okukwekula n'alaba nti emyaka gy'omwami oyo tegisaana muwaloli. Kankwekula omukyala yennyini era n'amuzuula y'ono. Ne mwebaza okumusookerako ddala ng'atamuwa n'ebirabo ebiraga nti kyekyo. Ono mumuwagire brand shoppers ali wano Kabalagala. Mumuwagire. Muntu mutuufu nnyo. Wakwekulira omuntu abeera e Kayungeri ku nkuzi ku district. Manya nti ate kintu kijja kukwatayo. Kati maama nawe webaza abantu tuve wano. Kakukwatire bebaza. Nebaza mama kamuite na lya mama. Nebaza byenna byakoze. Nebana bamukwatiddeko bonna. Fukamira no fukamira. Neyanzege bwe mujje kama abaddizeewo mubere bulungi. Kati soka usitukenze manye byange byakuyimirira. Kati soka webaza abana Uganda okwagalira omwami ate mullo. Bamuwagadde bamuwagidde mu ngeri ey'enjawulo yonna. Ate ne nsookera ddala okwegwensooka okwebaliza ddala. Ye mwami Sebandeke yaggulawo ekintu kino era ne kibanga kikyatambula kigenda mu maaso nga naawako omulimu ngulese gukola ki gutambula ogw'enju. Ne neebaza abo bonna bonna abagenze nga bamuddirira yenna abatukoleddeko byonna bye tukola ki bye tulina bonna mbeebaza. It is the final channel. Mzee inga yabazizanya. Abantu bamukivuga muno. Wono mu Kampala wono kutwalira na walala wono abantu kubanga banjagala nnyo era nga banjikiririza mero okunsitula. Abantu beno mbe bazizza nnyo okunjagala n'okutwagala era n'okunzikiririza mwera mugende mu maaso nkyali sirebu wamwe. Omusomi w'ebirango olulanga ate era. Naye neebaza nnyo abantu beno mu kibuga kano wawona. Okunzikiririzaamu era ne babala abantu ekyo nsaanidde era mugende bugenzi mu maaso gye mwagala okuntuusa nange gye njagala ntuuke tudafayino kyano tusimbudde tusimbulidde ddala amiina.